الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومتين دا مجفوغا الله سبحانه وتعالى ويا الله سبحانه وتعالى نانيني متين دا مجفو نانيني كتو توندا إلا نانيني كتو قبيريا قنو مالي وقنو قوينسين زيرا كوكسا إلاكم بك صلى الله عليه وسلم ويومبك صلى الله عليه وسلم ya jene dini ya feo bisam baganda banga bibiti watu shagenda masono msomo gwa feo gwa kusiba kwa tagana kusiba iranga sinama kubiranga ngenda maso nomsomo gwa feo guno gwa kusiba njagade mbirenga njukisa baganda bangi tubirenga tuwe chekinga tauhidi wa faimi lidatia tubirenga tuwe chekinga tauhidi ya fe tauhidi wa faimi lidatia bango mbaka sallallahu alaihi wasallam yategeza kimanyinti okusiba kuno kutuli mukojukanya ako mpaji ya kuna ne waluwe mpaji esoka nge mpaji eyo ye mpaji ya la ilaha illallah omuntu okubiranga akakase kigambo kya la ilaha illallah omuntu okubiranga asinza Allah subhanahu wa ta'ala nga Allah subhanahu wa ta'ala yekagwa asinza ngira akafwa ila byonna ebisinzibwa ebitali Allah subhanahu wa ta'ala kali na wechi tubirenga twecheki nga chovola pombaka sallallahu alaihi wasallam yagama tibuni ya islam ala khamsin obuislam bwazimbi wa kumpaji tano mumpaji ze tano yasoka na chi shahadati alla ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah kwe kubirango obuislam bwazimbi wa kushahada bwazimbi wa kushahada kwe kubirango omuntu akakasiza ddala ndite wali agwani de kubiranga asinzibwa okujja ko Allah subhanahu wa ta'ala yekka yasani do kubiranga asinzibwa era byo ne bisinzibwa byo ne bitali Allah subhanahu wa ta'ala bibiranga bisinzidwa bibera bisinzibwa mu bucyamu kale baganda bangi tubirenga to checkinga abantu abasinga obungi tebetirira shiriki omuntu no mulabanga yewo mugamba nti beranga onyweza tauhid wonga teyefira yo Mubirango mugamba nti beranga weche kinga bulisabo Mubirenga weche kinga mutawahidu wa tawahidu wa mnyevu Tawahidu wa talimu khalal Talimu unso wii kubirango inzo kubirango gude Mugundi mushiriki Na haba ntuno msanga nga basi ngo vunji tebefira yo Wamune echo nga nabi Mbanabi wa Allah subhanahu wa ta'ala nga Ibrahim alihi salam Wamune echo nga tushimanyiti banabi bali maasum Allah subhanahu wa ta'ala ya bakumo kubiranga tebagwa mazambi manene Na Ibrahim alayhi salam yabiranga yetidira yina abantu bekibina ache nabiranga Allah subhanahu wa ta'ala yabiranga tegizana tugamba nti wa id qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalad amina wajnubni wa baniya an na'buda al-asnam muzimu kudua Ibrahim zeyabiranga saba Allah subhanahu wa ta'ala ku kubiranga Allah subhanahu wa ta'ala mwewaza yina abantu bokubiranga bagwa mushrik chovola ba omukubasalafu Ibrahim Taymi alayhi rahmatullah Yabiranga tegiza natugamba nti waman ya'man al-bala ba'da Ibrahim alayhi salam waman ya'man ala nafsihi al-bala ba'da Ibrahim alayhi salam wabiranga Ibrahim alayhi salam yetiriyo kubiranga agwa mushiriki nasaba Allah subhanahu wa ta'ala kubiranga amwesambia kubiranga agwa mushiriki kubiranga asinza masanamu Ibrahim Taymi nagamba nti katiyania yizo kubiranga yetiriyo wabiranga Ibrahim alayhi salam gali ma'sum ga Allah subhanahu wa ta'ala yamukuma okubiranga tagwa mazambi manene kati gwoizo tyo kubiranga tiwetira kubiranga gwa mushiri kale baganda bangenja gaddo kubiranga no tambi tubiranga to checkinga tauhidi wa faimil datia tauhidi wa faimil datia kubanga eno guno musomo go tusomako omusomo gwa siyam sahih tuli mukusoma kumpaji muzimu kumpaji ezo bislam nayo omusomo guno singo omuntu abiranga tatadde mu nkola tanywezezza musingi gusooka ngwe gwe musingi gwa la ilaha illallah passport ekuyingiza mu busiraamu singa obeeranga togirina bino byonna oba omala budde kale tubeerenga twecekinga tubeerenga twecekinga kubanga tubeerenga tukimanya nti omuntu yenna agatta ku Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala takkiriza mirimu gye ne wakola hijja ne wakola shi takkiriza mirimu gye tubeerenga twecekinga kale baganda bange tugenda maaso omusomo gwaffe ogw'okusiiba ng'era omulundi ogwayita twabeeranga tulaba obulombolombo bw'okusiiba nga mu bulombolombo obwo obw'okusiiba bwe twabeeranga tulaba nti shurutu siyam twabeeranga tulaba nti shurutu assawm ala qismain oba shurutu siyam ala qismain twabeeranga tulaba nti obulombolombo bw'okusiiba bulimu emiteeko ebiri ne tulaba nti omuteeko ogusooka shurutu lwujub
obulombolombo omuteeko ogusooka mu bulombolombo bw'okusiiba mulimu obulombolombo nga singa bubeerawo ng'okusiiba kubeera kukakata ku mwana adamu okubeera ng'asiiba era ntubulaba nti buli obulombolombo busatu nga bwe buliwa albulugh kubeera ng'omuntu omusiiba alina okubeera nga muntu mukulu ekyokubiri netubeera nga tulaba nti al aql omuntu omusiibi alina okubeera nga alina amagezi ensonga eyokusatu netubeera nga tulaba al kudra omuntu omusiibi alina okubeera nga alina obusobozi okubeera ng'asiiba netubeera nga tulaba al qismu athani min shurut assawm netubeera nga tulaba omuteeko ogwokubiri mu bulombolombo bw'okusiiba tulaba shurutu siha obulombolombo nga singa omuntu aba nabo okusiiba kwe kuba kutuufu era allah subhanahu wataala abeera ng'akukkiriza mubulombolombo obwo mu shurutu siha obulombolombo obwo obuleetera okubeera nga okusiiba kw'omuntu kubeera kutuufu era nga kubeera kukkirizibwa mu maaso ga allah subhanahu wataala al islaam omuntu omusiibi alina okubeera nga musiraamu ama omuntu abeera nga mukafiiri okusiiba kwe kubeera tekukkirizibwa mu maaso ga allah subhanahu wataala kubanga tayina kalombolombo mubulombolombo obuleetera okubeera nga okusiiba kwe kubeera kutuufu akalombolombo akokubiri attamyiz omuntu omusiibi alina okubeera ng'ayawula ng'alina amagezi ng'alina obwongo ama omuntu abeera nga mulalu nga talina magezi nga tayawula okusiiba tekumukakatako era owasiiba okusiiba kwe kubeera si kutuufu tekutuuka akalombolombo akalala min shurutu siha al aql omuntu omusiibi alina okubeera ng'alina amagezi ama al majunun abeera nga muntu nga mulalu okusiiba kwe tekukkirizibwa nawe abeera ng'asiibye ensonga akalombolombo akalala intifa al mawani wahiya al haidu wa nifasu kwe kubeera ng'omuntu abeera talina biganisa kubeera ng'asiiba nga haidu ne nifasu kuba omuntu omukyala wabeera ng'ali mu menstruation period oba nga afulumamu omusaayo gwe ogufuluma mu bakyala oluvannyuma lw'okubeera nga bamaze okubeera nga bazaala singa omuntu oyo abeera ng'asiiba okusiiba kwe kubeera tekukkirizibwa kubeera haramu tekukkirizibwa kubeera ng'asiiba era newasiiba okusiiba kwe tekubeera kutuufu allah subhana wa taala takukkiriza kalombolombo akala al waqt al qabil lissawm okubeera ng'omuntu asiibira mu budde bw'alina okubeera ng'asiibiramu obo allah subhana wa taala bwe yatutegeeza okubeera ng'omuntu asiibiramu kyokulabirako omuntu alina okubeera ng'asiibira mu ramadan kubanga allah subhana wa taala yatukakatako okusiiba mu mwezi ogwa ramadan era obudde bw'alina okubeera ng'asiiba alina okubeera ng'asiiba obwo obudde allah subhana wa taala bwe yatunyonyola omuntu bw'alina okubeera ng'asiibamu nga bwe budde obuliwa okuva emmambya bwesala eraga nti salatu gundi alfajiri sadiq emmambya okuva emmambya weesala eraga nti salatu lfajiri salatu subha etuuse okutuusiza ddala enjuba weebeera ng'egwa kale bweba obulombolombo nga twabulaba mu darusi yaffe eyakulembera kati insha allah tugenda kubeera nga tulaba obulombolombo buno n'obujulizi bwabwo obujulizi bwabwe okuva mu quran ekitiibwa n'okuva mu sunna z'omubaka salallahu alaihi wasallam ng'era akalombolombo ketugenda okubeera nga tutandika nako al islaam al islaam obusiraamu ng'era ako nga wetulabe nti kali mu shurutu siha omuntu omusiibi okubeera nga okusiiba kwe kutuufu n'okubeera nga okusiiba kwe kukkirizibwa mu maaso ga allah subhanahu wataala omusiibi oyo alina okubeera nga musiraamu ama omuntu abeera nga mukafiri okusiiba kwe tekukkirizibwa kyoba olaba abamanyi babeera nga batutegeeza ne batugamba nti fala yajibu assiyaamu ala al kafir wala yasihu siyaamu min al kafir li anna assiyaama ibaada kubanga wal ibaada la tasihu min al kafir فإذا أسلم لا يلزمه القضاء أو لا يلزم بقضاء ما فاته أما نبا بيرانغا باتيجيزا انتي أومونتو سينغا بيرانغا مكافيري أكسيبا كو كوبيرا تكو كيريزي وانو أبيرانغا سيبي أو ساسيرا أبا كافيري بتو أنغالا نبو موسيزا فيزيتاليزا بسلام وغينا نومسانغا أنغا ebiseera ebisinga olw'okubeera ng'awangala n'abasiraamu ng'akwatibwa ensonyi okubeera ng'alya mu ramadan n'abeera ng'asiiba mbw abeere ng'akubeekereza olw'okubanga gwe abe awangala naawe ng'awangala n'abasiraamu n'asiiba olw'okubeera ng'abeekereza nti abeekereze baganda be oba bakwano be abasiraamu kale oyo niwaabeera ng'asiiba enjala emulumira bwereere kubanga allah subhana wa taala yatutegeeza ku bakafiri ku bannanfuusi n'abeera nga allah subhana wa taala yabagamba nti qul anfiqu allah aza wajalla yategeeza omubaka n'amugamba nti qul أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم أمبكى صلى الله عليه وسلم الله عز وجل يملا قيرا نابيرانغا مغامبيرانغو تيجي زابا نانفو ساهو
abefula abali ya mulimene muluzise berango bategeza nti anfiqo tawan au karha kale mberenga musaddaka oba mwagadde okuberanga musaddaka nga omkusaddaka kwa mwagadde obanga bamaze baka ko kuberanga musaddaka la yutaqabbala minkum Allah subhanahu wa ta'ala tagena kukiriza kusaddaka kwa mwe innakum kuntum qauman fasiqin kubanga mwe mwali bantu nga mulibo bantu bononefu Allah subhanahu wa ta'ala natunyunyule mbeera ensonga lwaki teyakkiriza kusaddaka kwabwe n'agamba nti wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa birasuli teri ensonga yaganyisa kubeera nga Allah subhanahu wa ta'ala akkiriza okusaddaka kwabwe nga tukimanyisa okusaddaka ibada wamuna ekyo okusiba ibada kale ensonga lwaki Allah teyakkiriza kusaddaka kwabwe kubanga annahum kafaru billahi wa bi rasuli kubanga babiranga bawakanya Allah subhanahu wa ta'ala nibajemera Allah subhanahu wa ta'ala nibakafwalira Allah subhanahu wa ta'ala yenzongalwachi Allah subhanahu wa ta'ala tayakiriza ibada yao tayakiriza ibada yao ya kusaddaka kai na wechi to muntu abiranga na ye abiranga asiba nga mukafu Allah azza wa jalla takiriza ibada kubanga mukafu taina passport taina nsonge mukirisa kubiranga Allah subhanahu wa ta'ala kirizo kusiba kwe kale omusibya ino kubiranga musilamu amnecho nga ba ulama babiranga baya ukana ne babiranga baga manti hal al kafir yukhatab bi furu'i shari'ah nti omukafiri Allah subhanahu wa ta'ala muvunana kubiranga aino kubiranga ateka munkola amateka agwa Allah subhanahu wa ta'ala giyabiranga alalika ku banadam amanywa biranga baya ukana ngere kigambo Sheikh Al-Uthaymeen kyabiranga rajjaha ntabakafiri yukhatabun bifuru'i shari'ah baka katibwa ko kubiranga bakola chi nga bakola ibyo Allah subhanahu wa ta'ala biyabiranga alalika ku basilam baka katibwa ko kubiranga bakola ibyo Allah subhanahu wa ta'ala biyabiranga alalika ku basilam amune echo we babiranga babikoze nga bakafu Allah subhanahu wa ta'ala takkiriza bintu ebyo kubanga omuntu okubiranga Allah subhanahu wa ta'ala akkiriza ibada ye aino kubiranga musilam nga tushalabye nti obusilam min shurutu sihhati alibada obusilamu bumuku bulombolombo obuletera okubiranga Allah subhanahu wa ta'ala omuntu wabiranga akoze ibada nga ibada ye kirizibwa masoga Allah subhanahu wa ta'ala kali Sheikh Al-Uthaymeen kigambo kya rajjaha nti abakafu bavunaanibwako okubiranga bakoleje emirimu Allah subhanahu wa ta'ala giyabiranga tulalikako okubiranga tukola fa abasilamu omune ekyonga wabiranga bagikoze nga bali ku bukafiri bwabwe Allah subhanahu wa ta'ala tajikiriza ngero obujulizi kwekyo Allah subhanahu wa ta'ala ngiyategeza ku bantu bagenda okubiranga ayingiza omuliro saqar tibagenda okubiranga babuzibwa nti masalaka kum fi saqar kyekyo abasula muliro guno saqar قالوا لم نكن من المصلين ولم نكن نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى اتانا اليقين abantu bagenda okusulira muliro saqar Allah azza wa jalla ategeza nti bagenda kubuzibwa kyekyo abasula muliro guno saqar lwaki muli muliro guno saqar bagenda kubiranga bategeza nti mazima twetwabira mbantu nga tetwagala kusala twabira mbantu nga tetusala era tetwalisanga bamisikini era tetwalisanga bamisikini nga aya tuzigenda maso ashahidi nti Allah subhanahu wa ta'ala bamajba tegeza nga Sheikh Al-Uthaymeen nti Allah subhanahu wa ta'ala agenda kubiranga ababoneza wamne echo nga bakafu bali muliro ne Allah subhanahu wa ta'ala agenda kubiranga ababoneza ro kuleke swala kali cho babalama ku bajele bagamba nti al-kuffaru yukhatabun bi furu'i shari'ah abakafi bavunani bwako kubiranga basa munkola ibi biragiro Allah subhanahu wa ta'ala biyabiranga atulagira okubiranga tusa munkola fa abasilam wamne echo singa babiranga babikoze nga si basilam Allah subhanahu wa ta'ala tabikiriza kubanga tibaina min shurutu siha tibaina bulombolombo mbulombolombo obuletera okubiranga ibada y'omuntu waberanga ajikoze eberanga ntufu kale omuntu omusira ino okubiranga musira tayib akikalombolomba akasuka akalombolomba ako kubiri albulugh omuntu omusibi ayino okubiranga muchi nga mukuru ayino okubiranga mukuru eranga tushirabye nti albulugh min shurutu wujubi siyam kula benti omuntu okubiranga mukuru bumuku bulombolombo obuletera nti omuntu obuletera omuntu singa abiranga mukuru nti okusiba kubera kumukakata ko kubiranga asiba omuntu singa abiranga mukuru abakakatibwa ko kubiranga asiba kale ba ulama ne bategeza nti fala yajibu siyam ala man lam yablugh hadd at-taklif okusiba tekukakata ku muntu atanatuka komo eriyo likakatibwa ko kubiranga singa komo lyabera lituseko okusiba kubera kumukakatako ngera obujulizi ku nsonga eyo hadithi ya Aisha nga hadithi yongaba ulama yobabira abatunnyonyola nti sahih li ghairihi
وواو جم كوبا حديثه يا جم قال ضعيف نينجا هذا الضعف ينجبر وبانجا حديثه ينطر قزينجا والنشواه النمتابعت كي وزيب لانجا زكون عني زب حديثه يبي لانجا يفوق صحيح لغيره قال حديث يا عائشة يبي لانجا جاء مو مسند قال إمام أحمد نيمو سنن يا أبي داود نيمو قوندي المجتبى يا النسائي نيمو سنن يا ابن ماجه نيم سنن يا نيم صحيح يا ابن حبان حديث يا عائشة قرابة من بتجي زنتي حديث صحيح لغيره قال حديث يوم بك صلى الله عليه وسلم تجي زناتو قامانتي رفع القلم أن ثلاث انت كلام واندي كيف يوم وانا دام يبيران جيسيتورا كبانتو بساتو mbantu aba basatu mbaka sallallahu alaihi wasallam natuge tegezanti wa anisabi hatta yahtalim ikalam ya beranga esitulwa kumwana omuto kutusa waberanga akola chinga yero telera omwana waberanga yero telera omuntu singa aberanga yero telera akukamukubonero obulaganti omuntu akuze era aberanga kakatibwa ako kuberanga samunkolero Allah subhanahu wa ta'ala biberanga alalika kubantu ababeranga abakutuse ekkome ery'okubeeranga omuntu Allah subhanahu wa ta'ala amulalika kukubeeranga samu nkola ibada ziyabeeranga alalika ku baana Adamu. Kale ensonga tetubeeranga tumanya nti albulugh min shurutu wujubi siyam nti omuntu okubeeranga akuze ng'era obubonero obulaga nti akuze bubeeranga bumweyoleseeko abeeranga katibwako okubeeranga asiba. Era ng'ensonga gyetugenda okubeeranga tulaba nti tubeeranga tukimanya nti albulugh omuntu okubeeranga akuze oba omuntu okubeeranga alamuluwako mu busiraamu nti akuze fihi alamaati waliwo obubonero singa bubeeranga bweyolese ku mwana Adamu abeeranga akuze nga bamanyi bwebabeeranga batutegeeza na batugamba nti wayahsulu lbulugh biwahidin min umurin thalatha nti omuntu alamuluwako nti akuze n'ensonga ssatu n'ensonga ssatu ekyo nga kiri ku musajja ama omukyala ayongerebwako ensonga eyokuna nga mu nsonga ezo essatu إنزال المني باحتلام أو غيره ومنتو سيغا بيران غيرو تريلا نابيران غفرو ماما مزاقا غزالا ومنتو يابيرا باليوانتي يابيران غاكوزي إلا أبا ككاتيوا كوكو بيران غاسيبا وكذلك نيبادي نلازي بيرازم ككاتيوا كوكو بيران غازي سامونكولا نغو كسالا نغو كو بيران غا أوزاكا سيغا بيران غا أتوسيزا أموينو sharia agu ya bela angi ila mula antisipo mtu wa bela anga atuso muendo ogu atusiso muendo ogu anti ya bela anga kula chinga wa zaka wa mnecho nga zaka wakubanti yiri nena mle ndala anti omuntu ni wa bela anga simu kulu ebanga ya bela anga ino muendo ogu ya kati wako kubela anga kula chinga nga madha nga awazaka na wechito nti omana nga otichimanyi nti omana singa wa bela anga madha nga omana nga mto basa debe ni wabela anga wafane wabela anga wamulekele mali nge yo mali ye singe mali yeberanga etuka ekigero ekyo sharia kyaberanga eragira nti ekigero ekyo singa kiberanga kituka mali y'omuntu eyo aberanga kati wako kuberanga wazaka kale omwana oyo aberanga wazaka abera aino obuvunanyizibwa ku mali ye aberanga amugira muzaka mali ye ngebyo insha Allah ubijjo kuberanga birambulirwa abamasheikh mu mulyango gwa zaka kale ekikulu nti omwana Adamu singa aberanga yero terera wana abera atuse aba akuze sharia ebe mulamula ko kuberanga akuze era bakati bwako kuberanga asala era beranga kati bwako kuberanga kola ki ngawa nga asiba era obujuzi ku nsonga ya Allah subhanahu wa ta'ala abera ategeza nti wa idha balagha al-atfalu minkum al-hulma falyasta'dhinu kama sta'dhana alladhina min qablihim kama sta'dhana alladhina min qablihim mutchimanyi nti waluwa mateeka omuntu singa abeeranga abeera mu nyumba singa omuntu oyo abeeranga mwana muto Allah subhanahu wa ta'ala abeeranga ateeka wa mateeka singa abeeranga ayagala okubeeranga ayingira mu kisenge kya nannyini nyumba waliwo obudde bwalina okubeeranga asabiramu nga Allah subhanahu wa ta'ala abeeranga abutunyonyola mu suratu Nur era n'aba ayagadde okubeeranga annyonnyoka obudde obwo Allah subhanahu wa ta'ala abeeranga atunyonyola nti omwana singa abeeranga abeera oba omuntu singa abeeranga muddu ng'abeera mu nyumba ya mukamawe ayina obudde bwalina okubeeranga asabiramu abeeranga ayagala okubeeranga ayingira mu kisenge kya nnyini nyumba eyo wamu n'ekyo omwana waabeeranga mwana muto ayina obudde bwabeeranga ayina okusabiramu obudde obwo budo bwe mirundu esatu Allah subhanahu wa ta'ala yabiranga atunyonyola mu Qur'an ekitiba omune ki waliwo obudde nga ye kugamba ali free okubeeranga akola ki nga ayingira mu kisenge kya nnyinimu naye waberanga omuntu oyo mukuru ye ayina okubeeranga lubeerera ayina okubeeranga asaba okubeera singa aberanga ayagadde okubeeranga ayingira mu kisenge kya nnyinimu
kali shovola ba umbaka sallallahu alayhi wasallam wa Allah subhanahu wa ta'ala yabina tegeza anti wa idha balagha al-atfal minkum al-hulma singa abana abatu babiranga batuka stage yokubiranga bero teredde falyasta'dhinu kama sta'dhana alladhina min qablihim wa nkibachi bakakatako singa babiranga bagadde okubiranga bayingira mchisenge cha nyinimu bayino okubiranga basaba ennamula y'obwana ennamula y'okubeeranga abaana abato ebeeranga ebavuddeko ne babeeranga bafuusa abantu abakulu okubeeranga singa baba baagadde okubeeranga bayingira mu kisenge ky'omuntu nnyinimu nnyini nyumba balina okubeeranga basaba kale omuntu singa abeeranga yeeroteredde kamu kubonera obulaga nti omuntu oyo abeeranga akuze ky'omulaba era omubaka sallallahu alayhi wasallam yategeeza n'atugamba nti ghuslu aljum'ati wajiban ala kulli muhtarim omuntu okubeeranga anaaba mtu singa beranga agadde okubiranga agende eri ejjuma ayina okubiranga anabanga kimanyi masala ba ulama baberanga bayokana muntu omuntu olunaaba olunaku olwejjuma lukakata ku muntu okubiranga anaba abamanya bambala banga nti omuntu okubiranga anaba kulunaku olwejjuma kiri sunna nga ba Shafi'iyya bali ku madhhabu ga Imam Shafi'i amma abamanya bamunga kubali madhhabu amalala bala banga okunaaba nga ba dhahiriyya bala banga okunaaba nga Ibn Hazm niba imma bali ku madhhabu ga dhahiriyya naba abamanya bala banga okunaaba okolunaku olwejjuma kukakata ku mwana adamu okubiranga anaba ngera hadithi jibabiranga besemesa yeno hadithi غسل يوم الجمعة منتو كبيرا نغانا بولنا كل الجمعة واجب على كل محتلم چيكا كتاكما نادام ينا يبيرا نغا يلو تريد يبيرا نغا توكا كوميريو كبيرا نغا منتو مكولو چيما كتاكو كبيرا نغانا بولنا كل الجمعة كاريك مسألة غوشة چيغان بيشتو فونتي ولنا أكنابا ولنا كل الجمعة چيكا كتاكما نادام كبيرا نغانا با أما حديثي يو جيبه سيمبسا إلا غانتي جيبه سيمبسا بانتو بلا غانتي ولنا أكنابا كلنا كل الجمعة chasunna hadithi yo nafu ngaba bona mabe babiranga banyonyola amma hadithi entufu ngireri muttafaqun alayhi no ghusli yawmil jum'a wajibun ala kulli muhtalim okunaba okuluna ku lwejjuma chikakata ku mwana adamu kubiranga nabuluna ku lwejjuma ngirache chigambe chitufu kale omuntu wabiranga yelotede ngam hadithi eno chilamente ghusli yawmil jum'a okunaba okuluna ku lwejjuma kukakata ku muntu oyo yabiranga yeloterera kalu omuntu singa abeeranga yeroterera kamu kubonera obulaga nti omuntu abeeranga akuze kishimu kubonera obulaga nti omuntu akuze akabonera akokubiri ekiraga nti omuntu abeeranga akuze nabatu sha'ri al-ana nabatu sha'ri al-ana huwa sha'r huwa sha'r al-khashib yambutu hawla al-qubl omuntu singa abeeranga amere nviri mbitundu bye ebyekyama kamu kubonera obulaga nti omuntu oyo akuze era singa abeeranga alabye akabonera ako kiba kitegeeza nti okusiiba kumukakatako okubeeranga asiiba kimukakatako okubeeranga asiiba kumu kubonera obulaga nti omuntu akuze era okusiiba kubeera kumukakatako neswala n'ibada enzala zibeera zimukakatako okubeeranga azisa mu nkolezo ibada Allah azza wa jalla ziyabeeranga alalika ku bantu ababeeranga bakuze nga batuuse mu kiseera babatuuse ekkomo ery'okubeeranga omuntu abeeranga akuze era nga obujulizi obulaga nti omuntu singa abeeranga amere nviri mu bitundu bye ebyekyama nti abeeranga akuze kamu kubonera obulaga nti omuntu abeeranga akuze hadithi eyabeeranga ejja hadithi eyabeeranga ejja ngera hadithi ejja gisanga ku mu musnad gwa Imam Ahmad n'Nasa'i ngera hadithi ntufu nga Atiya al-Qurdi radiyallahu ta'ala anhu yabeeranga ategeza sahaba ono Atiya القرضي يبيرانغا تيجيزا نابيران تيجيزا انتي اريدنا على النبي صلى الله عليه وسلم يوم قريضة فمن كان محتلما او انبتت عانته قتل ومن لا ترك اطية القرضي يبيرانغا تيجيزا انتي كبانغا تشماني حديثينو اكواتاغانا سينغا وبيراول تالو سينغا وبيراول جهاد abasilamu nebabeeranga bakwataganye n'abakafiri mu jihad jihad eri shar'i ngera eri n'obulombolombo kubanga tukimanyi nti jihad eri n'obulombolombo okubeeranga ebeerawo ngera waliwo jihad eddafa jihad ey'okubeeranga abantu twedifendinga singa omulabe abeeranga ajja n'abeeranga alumba amawanga ku mawanga ag'obusiraamu wano kiba kitukakatako okubeeranga tukola jihad eddafa okubeeranga twedifendinga nga tuzzaayo obulabe n'obulumbaganyi bw'oyo omulumbaganyi abeeranga akoze eki nga alumbye eggwanga ery'obusiraamu ne wabeerawo ne jihad talab jihadi nga yo omukulembeze w'obusiraamu amiri w'obusiraamu yagikulembedde tugende nga tulumba abakafiri tubeere nga tubalwanisa kale
mujihadi yo singa abasilamu babiranga banyigiriza abakafiri abasilamu singa babiranga bakutta abakafiri ne babiranga bafudde captives nga bafudde kugamba kutta abakafiri ne babiranga babafula baddu imamu aina options obusilamu babiranga bamuteerawo options imma okubeeranga bakaptives abo abasibe babiranga akutte abakafiri babiranga akutte mu lutalo olwo imma okubeeranga abakwata n'ababeeranga bafuulibwa baddu oba okubeeranga imamu akkirizibwa okubeeranga abata nga talina kyabajjeeko talina nsimbi zonna z'abajjeeko oba okubeeranga bakaptives abo bakutte akkirizibwa okubeeranga abata singa babeeranga balina omutango gwe babeeranga basasudde singa babeeranga balina sente ze babeeranga basasudde amiirwa akkirizibwa okubeeranga abata oba amiirwa alina okubeeranga akkirizibwa okubeeranga abatta singa abeeranga alaba nti maslaha nti obulungi kubeeranga battibwa kale Atiya abeeranga ategeeza nti babeeranga bakwatibwa mu lutalo olwo lwa Quraidha ne babeeranga baatwalibwa eri omubaka sallallahu alaihi wasallam kale omubaka sallallahu alaihi wasallam nga tukirabye nti imamu singa abakafiri babeeranga bakwatibwa mu jihadi mujihadi singa babeeranga bakwatibwa imamu alina options zalina okubeeranga kwegamba alayhi lijtihad alina options zalina okubeeranga alondako okusinziira ye waabeeranga alabye nti option eno yerimu obulungi eri abasiraamu imma okubeeranga abasibe abo abakafiri abo ababeeranga bakwatibwa mu lutalo akkirizibwa okubeeranga abakwata n'abafuula abaddu oba okubeeranga abatanga tabajjeeko sente okuba okubeeranga abatanga amaze okubeeranga abajjako sente oba okubeeranga abatta kale wano omubaka sallallahu alaihi wasallam oluvannyuma lw'okubeeranga yabeeranga alwanyisa abakaafu bano babeeranga balina bakaptives mu bakafiri bwe babeeranga bakwata kale mu bakaptives abo bwe babeeranga bakwata mubagundi abo mubaddu bwe babeeranga bakwata mu bakafiri abamu bo babeeranga baleetebwa kuyauma Quraidha eri omubaka sallallahu alaihi wasallam omubaka sallallahu alaihi wasallam kyeyabeeranga alondawo okubeeranga abo ababeeranga bakwatibwa babeerenga battibwa kale omubaka sallallahu alaihi wasallam kwe kulamula nti oyo yenna yabeeranga yeeroteredde obanga ameze ng'ameze enviiri mu bitundu bye ebyekyama oyo yenna yabeeranga alabikiddwako obubonero obulaga nti mukulu omubaka sallallahu alaihi wasallam yalagira okubeera nga attibwa kubeeranga amaslaha obulungi oba abasiraamu baabeeranga abantu abo baabeeranga battibwa waatyo omubaka sallallahu alaihi wasallam yabeeranga alamulwa amma abo bonna abaabeeranga kugamba nga tebalina bubonero obulaga nti bakulu nti bakulu mu myaka omubaka sallallahu alaihi wasallam yabeeranga alagira babeerenga balekebwa newankubadde baabeeranga si basiraamu kale ekyo kiraga nga tukimanyi nti omubaka sallallahu alaihi wasallam yabeeranga agaana okubeeranga abaana abato battibwa mu jihaadi oba okubeera nga abakyala babeeranga battibwa mu jihaadi kale baabeeranga balekebwa kale eyo hadithi etulaga nti omuntu singa abeera nga ameze enviiri mu bitundu bye ebyekyama kamu ku bubonero obulaga nti omuntu oyo abeera akuze mu myaka netukiraze nti omubaka sallallahu alaihi wasallam yabeeranga agaana abaana abato okubeeranga battibwa mu jihad nawekityo gundi Atiya ategeeza nti mbamu kubabeeranga batwalirwa ew'omubaka sallallahu alaihi wasallam oluvannyuma lw'okubeera nga omubaka sallallahu alaihi wasallam baalwanyisa abantu abo abakafiri ne babeera nga bakwata mubo ba slaves bakwata mubo abaddu ne babeera nga abaddu abo babeera nga batwalibwa ow'omubaka sallallahu alaihi wasallam abeere nga abalamulako kubanga wano omubaka sallallahu alaihi wasallam yalina option imma okubeera nga abata imma okubeera nga abata nga bamaze okubeera nga balina kye bawaayo mu nsimbi zaabwe imma okubeera nga abatta kale wano omubaka sallallahu alaihi wasallam yabeera nga alonda okubeera nga battibwa naye omubaka sallallahu alaihi wasallam yalaba oyo yenna yali yeyolekeddwako obubonero obulaga nti mukulu yabeera nga attibwa amma baabeera nga baana abato nga tebaliiko obubonero bubeera nga bulaga nti bakulu baabeera nga balekebwa kale nekibeera nga kiragibwa nti mu hadithi eno nti bumu ku bubonero omubaka sallallahu alaihi wasallam yabeera nga bayawuliramu ku bakulu ku baana abato baabeera nga batunuulira nti oyo yenna singa yabeera nga enviiri zimeze mu bitundu by'ebyekyama oyo yenna yabeera nga ameze enviiri mu bitundu ebyekyama yabeera nga attibwa amma abeera nga oyo yenna eyalabibwa nga tameze nviiri mu bitundu bye ebyekyama yabeera nga alekebwa n'abeera nga tattibwa kuba yabeera nga mwana muto nga tukimanyi nti omubaka sallallahu alaihi wasallam mu jihaadi yagaana okubeera nga abaana abato battibwa oba abakyala kale akamu ku bubonero akalaga nti omuntu abeera nga akuze akabonero akookusatu bulughu tamaami 15 sanatan لقول عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه ورضت على النبي صلى الله عليه وسلم يوم احد وانا ابن 14 سنه فلم يجزني اكم كوبوني لا كالغانتي اومونتو ابيرانغا اكوزي ايرانغا سينغا كابوني لا كابيرانكو ايتشيلاغانتي ابيرانغا اكوزي okubeeranga omuntu aweza emyaka 15 singa omuntu abeeranga aweza emyaka 15 ekyo kiba kiraga nti abeeranga akuze era okusiba kubeera ku mukakata gw'okubeeranga asiba ngaera hadithi etulaga ensonga eyo hadithi
ya Abdullah ibn Umar yabiranga tegeza natugamba nti uridtu ala nabiyyi sallallahu alayhi wasallam timazima nabiranga twaliwe ombaka sallallahu alayhi wasallam yawma Uhud kulunaku ombaka sallallahu alayhi wasallam yabiranga bali bagenda mu ghazwa mulutalo rwe Uhud wa ana ibn arba'a ashrata sanatan Abdullah ibn Umar natigeza nti kunako rwe Uhud we nabiranga twaliwe ombaka sallallahu alayhi wasallam na ine miaka 18 falam yujizni yani lilqital ombaka sallallahu alayhi wasallam nabiranga yamugano kubiranga agenda muchi مجهاد ينقروا يوم أحدي زاد البيحقي وابن حبان في صحيح بسند صحيح ورآني بلغت كالحديث يججس أنقانقا بجماعة رواه جماعة بابي رانقا باروا حديث البيحقي وابن حبان مسنن يا بيحقي نيموغون ابن حبان في صحيحه إرانقا حديث ينتوفون تي عبد الله بن عمر يبي رانقا توالي بي ومبك صلى الله عليه وسلم كي يوم أحد كناكو ربالي رانقا بالي مكويتك ككوبي رانقا باقين دا مكتبارو ملتارو روي أحد كالي عبد الله بن عمر يتوالي ومبك صلى الله عليه وسلم كناكو روي أحد وباكو لناكو ربالي باقين دا ملتارو روي أحد ونقولو عبد الله بن عمر يني مياك كمينينا كالي ومبك صلى الله عليه وسلم تي مكيزا كوبي رانقا قين دا ملتبارو kuba icha mutwaza Abdullah ibn Umar iwombaka sallallahu alayhi wasallam bali ba mutwala yobalerenga balaba tubakirizwa kuberanga agenda mutwala we Uhud abirenga wana mukubulya Allah subhanahu wa ta'ala kalombaka sallallahu alayhi wasallam tiyamukiriza kuberanga agenda mulutabaluru runa kuwe Uhud naye bategeza abamanyi nti ate uyaberanga atwalibwe wombaka sallallahu alayhi wasallam kulunaku basahabe babira beteka babirenga bagenda mutwala wa Khandaq mutwala wa Khandaq unakuru Abdullah ibn Umar ya yawezi zi miaka 15 wano ombaka sallallahu alayhi wa sallam ya biranga amukiriza kubiranga agenda omutalo lwe Khandaq kubanga wana ya biranga awezi zi miaka 15 ijira ganti ya biranga akuze kale wano ba ulama webasinza ku hadithi ne bala banti omuntu kubiranga akuze omuntu kubonera okulaga nti omuntu akuze kubiranga awezi za miaka 15 chovola banti Abdullah ibn Umar yatwali ombaka sallallahu alayhi wa sallam kunako olonako webabiranga abasahaba babiranga abayitege kubiranga bagenda mutalo lwe Uhud yali Abdullah ibn Umar ngaine miaka 18 kale ombaka sallallahu alayhi wasallam tiyamukiza kubiranga agenda mutalulwe Uhud kubiranga yabiranga achali mwana mtu ama kunako olwelunako webabiranga basahaba bayitegeka kubiranga bagenda mutalulwe Khandaq wano ibn Umar yatwali ombaka sallallahu alayhi wasallam ngaine miaka 15 ombaka sallallahu alayhi wasallam nabiranga amukiriza kubanga wana yabiranga kuzenga subulu kubiranga agenda muchi mutalulwe Khandaq kale ko kamukubonera omuntu singa abiranga wezi zi miaka 15 kiba kiraga nti omuntu oyo abiranga akuze era kiba kimukakata kubiranga asiba singa abiranga wezi zi miaka 15 ama kunsonga eyo mukyala akamukubonera kubanga tulabye obonero busatu singa omuntu abiranga aweze miaka 15 kamukubonera obulaga nti omuntu oyo abiranga akuze era okusiba kuba kumukakatako ensonga eyo kubiri singa omuntu abiranga yero terera kamukubonera obulaga nti omuntu oyo akuze era okusiba kuba kumukakatako ensonga eyo kusatu singa omuntu oyo abiranga amere mviri mbitundu byechama kamukubonera obulaga nti omuntu oyo abiranga akuze era abiranga kati wako kubiranga asiba akabonera ko kuna ngira ako kali kuba kyala akalaga nti omuntu abiranga akuze alhayd alhayd okubiranga omuntu abiranga ayingira mu nsonga singa omukyala oba omuwala singa abiranga ayingira mu nsonga n'abiranga alaba omusayi ogwo guba fulumamu singa abiranga ayingira menstruation period ako kamubonero obulaga nti omuntu abiranga akuze ngira hadithi nga tujimanyi ombaka sallallahu alayhi wasallam yabiranga tegeza nti omuntu singa abiranga ayingide muhayd abiranga tasiba kale icho chimukubushiraga kamukubonera obulaga nti omuntu abiranga akoze echi nga akuze singa omuntu abiranga omukyala nga ayingira muhayd ne nifasa kamukubonera obulaga nti omuntu oyo abiranga akuze kale bwe obonera obulaga nti singa obubonera obo buberanga bweyolese ku muntu kiba kiraga nti omuntu oyo yabiranga akuze era okusiba kubeera kumukakatako okubeeranga asiba kiba kimukakatako okubeeranga asiba era nga tikikakata kubeeranga obubonero bwonna obwo bweyoleka mulundi gumu okubeeranga omuntu akati wako okubeeranga asiba era okubeeranga omuntu alamulwako okubeeranga akuze la wabula akabonero kamusinga kabeeranga kweyoleka mubonero obwo obuna singa abeeranga yoloterera niwabeeranga talabye obubonero bulala bwonna okusiba kuba kumukakata kwera enamula y'obusiraamu abeera alamulwako nti omuntu oyo abeeranga akuze omuntu oyo abeeranga akuze munansonyiwa daruseene ewanvuyemu naye insha allah mulundi omulala tujja kubeera nga tugenda mu maaso tulabe ku bubonero buno kubanga yo nabategeeza nti mu daruseeno tugenda kubeera nga tulambulula ku bulombolombo bw'okusiiba nga tulambulula kalombolombo kalombolombo
ngira buli kalombolombo tugenda kubeeranga tukaleta n'obujulizi bwako bulaga nti bumu ku bulombolombo obwo mbulombolombo bokusiba kale munansonyiwa darusene ewanvu yemu naye nusabira anfusana tubeerenga tuguminkiza tubeerenga tujibuliza barakallahu fikum wajazakumullahu khair naktafi bihadha alqadr ila huna wa sallallahu wasallim wa barik ala nabiyyina muhammadin sallallahu alayhi wasallam wallahu ta'ala a'lam.